Chadachi omuyimbi Cindy asobodo kubanga azala the buzz yuji tukugamani subscribinga onyigene kadeka notification osobolo kubanga ofuna updates zona mu entertainment current events ne sports mwena amazo kusubscribinga mwebali nyo namwe abachali ku the buzz yuji big shout outs to you mwebali nyo kubanga mche 10 de kumukutu the buzz yuji nafwe tuli kulaba ntuba tusako updates ezenja olo wano mugwanga eliya Uganda ne musiyo na okutwaliza wamu Cindy the king herself last year mwezi ogwa December ni asobola kubanga akikola official bakola embaga yene bawe priest ni bagamba nti katuve mu bino ebyekiyayi tusobola kubanga tutambuza obufumbo bwaffe nga buli official basobola kubanga bakikola official naye bagenda okola embaga ngo Red Cindy ali lubuto bagenda okola emikolo bagenda kukikola official ngo Red Cindy ali lubuto oyi mwana muwala Cindy esawa zino ekiriwo asobodo kuchimekinga, asobodo kuzala. Cindy azadde, era tumukulisa ka baby. Cindy nebawe priest, tubakulisa ka baby. Ngabo chimanyi sibyangu, sibyangu emyezo mwenda. Sibyangu na ye asobodo kubanga achimekinga. Kongus Cindy nebawo katubagalize ebirungi byerere asobodo kubanga azala. Cindy abantu bebuza azadde ka baby chika, baby girl ka baby boy. Cindy azadde ka baby girl. Omuyimbi Cinderella Sanyu azadde ka baby girl oyo ye mu president w'ekibiina ekya Uma ekifuga abayimbi simanyoba akyali mukulembeze simanyoba akyali president w'ekibiina ekya Uma emabega kwao twalaba ekiwandiko nga kisaturatinga ku mikutu gya social media nga kiraga nti Cindy agobeddwa ku bukulembeze w'ekibiina ekya Uma naye simanyoba akyali oba yaddayo oba basobola kubanga basotinga esonga oye mwana muwala Cindy naye asobodo kubanga azala tumuyoza yoza kulika baby akoze ekyalema Lydia Jasmine ekyalema Spice Dana naye yasobodo kubanga achimaking abantu bebuza bafani bebuza Spice ozala D Lydia Jasmine ofumbirwa D abana batuvuga speed guno mwaka mpya 2022 naye vibe ya amanyi naye nga Cindy Kongs tumuyoza yoza nga bwakimanyi sibyangu sibyangu mwana wa mama tebiba byangu naye asobodde kubanga azala tubagaliza birungi byerere yene bawe priest atiku basobola kubanga bakola embaga eyali eyamanyi oyi mwana muwala Cindy ne nafe tuchali ku the buzz yuji okulaba ntukutusa ko updates zona mu entertainment current events ne sports mwena amazo kusubscribinga mwebale nyo.